Namakula. Obudde bugenze okeereye. Bogenda olaba ogenda sanga tebaliyo. Genda. Ngenda basanga gye bali. Gukakasa otya nti gye bali? Nabakubidde dda essimu. Gwagamba nyinza otambula nga sikubye essimu. Wamaze ddi obakubira essimu? Nabakubidde dda ne bangamba gye bali banneerira. Bambi. Omanyi Namakula. Sagala weeyise ng'abaddugavu. Abaddugavu tibakwata budde. Obudde bwabalema. Obudde bwagaana. Banna bakugamba ssaawa 8 akutuukako 11. Bakugamba 11 akutuukako 12. Ate n'amala akugamba 12 ng'olumanya takyaze. Munnaye nange byansobera ffe tetulinga bazungu. Oba kiki? Abazungu bakwata obudde. Bakwata obudde era ekyo kyekyabayisa abazungu. Era ndowooza. Naye ffe obudde bwatulema okwata. Otuula n'okoowa ng'olinda omuntu. Nga tomulaba gwalinda n'okoowa n'otambula no. Oba ani yatuloga? Simanyi ate ffenna. Omuddugavu ku budde. Kati mbadde ntidde nti nawe ate nawe oyagala kuyeeyisa nga bo. Naye nze nakubyeyo dda era mbadde mmaliriza wano. Ngendeyo. Kale baabi. Nakasuka. Mama wali. Mama ali eyo mu kisenge. Mama Nakasuja. Mama Nakasuja. Yangu. Ngowe tegeka. Kakati. Ngenda ko mu katale. Ogenda mu katale? Kakati kyenkusaba taata. Ongulireyo ku ngatto. Obugatto bwange buli bwakutuka. Kale kasita ngenda mu katale. Ngenda kubukuleetera. Taata nange mbadde nsaba. Ondeetereyo ku mugaati gw'abakyala. Omugaati gw'abakyala? Gwe gufaanana gutya ogwo? Taata kyogana tomanyi mugaati gw'abakazi? Si kubanga omugaati gye mmanyi. Omugaati mmanyi nti gubeera gw'abantu bonna, abasajja n'abakazi. Mbu tomanyi mugaati gw'abakyala? Kale oswadde eri ensi ku myaka gyo okuza kutuukawo nga tomanyi mugaati gw'abakazi. Era bwe kuba kuswala nswadde. Kubanga nze omugaati gwe mmanyi. Nze simanyiyo bino bw'ate waliwo omugaati ogw'abasajja ate n'ogw'abakazi. So omugaati gwe mmanyi gwe gwa bulijjo. Kale onaleeta gw'omanyi. Simanyi. Kale tambula bulungi. Kulikayo. Nvuddeeso. Obasanzeeyo? Mbasanzeeyo. Kakati ngenda mu nnimiro. Nsaba omperekereko. Nze sijja sobola leero. Lwaki? Nkyaziza omugenyi ku makya. Omugenyi? Aliwo? Ate kamyufu tankedde amakya ga leero. Wabula ekyo kyo abakyala Katonda yakibawanga kirabo. Kya buli mwezi. Naye ate era nammwe Katonda talyazaamaanya. Ate yakola ki? Ate nammwe n'abampeera akamweno. Akamweno? Lwakuba mmwe ako mukafuna omulundi ogu mu bulamu bwammwe bwonna. Era ate ekirungi ekiru kamweno. Anti ko kakyeyagalire. Era akaagala yakafuna. Gwe bw'oba tokaagala teri akukaka. Era okiraba. Naye ate gwagenda mu nnimiro ng'oyambadde ng'agenda okukyala. Tewali buzibu kasita ng'oyereza. Kale kasana ng'ayoza. Woli. Wendi. Lwaki nemenya? Era jazu. Ojja kwoza. Kampitamu wange nange nzijje. Kati ndikubangula kuba kuleetedde mawulire. Mawulire? Agaki? Agakigundu. Tongamba agwera bamukute n'omukazi. Kyogamba agafunye dda? Sinnagafuna. Kigundu nga mukyala wa mukwata n'omukazi. Mbuuza nti ewa yamukwatiddewa? Mu kiyumba kya mbuzi. Mu kiyumba kya mbuzi? Kigundu ng'ali ku mbuzi? Mbadde ngamba Kigundu ku mbuzi. Wabula Kigundu yazaalibwa kukola byafaayo ku kyalo kino Kammesi. Kati omukazi yategedde atya mbwali mu kiyumba ky'embuzi? Mbu
nange saabaddewo nagafunye bufunyi nga gayita zaabadde ziwera sanga nnyeza ekiro Kiggundu ng'agamba mukyala we mbu agenze kulaba mupiira abasajja n'emipiira wayisewo akaseera katono omukazi ng'awulira embuzi zisagaasagana zikuba emyansi nga tagendayo kulaba yasanze Kiggundu amaamidde mukazi mulala ng'enkoko eri ku magi wanje bannaye katulo namakulu anaakola kyawo yakabya obukaali wabula ekyalo kino kammese tekiggwako byewuunyisa Kiggundu banaamuwulira kakati mwanange Nakasujja okuze Nakasujja ebintu ebimu tokyalina bigamba kitaawo maama kati ngaki kati ng'ebyo eby'emigaati nkutunuulidde ng'otuma taatawo emigaati n'empira nze nange omubiri gungi w'olutiko nzenna n'enkukuba eriiso naye nga tontunulako nga sina nawe nkusinulako okugamba nti nno waaye komaawo naye kakati maama omwana otuma taata emigaati nze nga wano nsiiba ndaba TV abato abakulu abasajja abakazi nga balanga obulango bw'emigaati nga bonna balaba nga ne taata atudde awo mu ntebe kati kive kyeki lwaki va ku bya TV ate aba emigaati ng'egyo woba ogyetaza olina kugamba nze maamawo nze mmanyi engeri gye njo mutumamu anti kati gwe maama obuzibu olwawugenda mu katale newankubadde ndwawugenda mu katale ogamba nze mmanyi engeri gye nkola ki gye mutumamu owulidde Nakasujja tokiddamu kakati kyenjagala ekirala genda mu store ofune ekidomola ogende ku luzzi otwetere ku mazzi tetulinawo wadde ettondo naye Nakasujja njagala oyanguwe ku luzzi dakiika ezi 5 ng'oli wano kakati kinkoze bulungi okusinkana nange eggulu nabaddeko ewuwo tebaakugambye baŋŋambye n'otuula butuuzi n'otajja nakunoonya era nategedde nti tujja kusisinkana essaawa yonna kakati ensonga nno yakulabula mutabani wo ate akoze eki Kiggundu njagala omulabula ave ku baana baffe ab'obuwala ne bakyala baffe ekyalo kammesa kifudde kisekererwa bwe mba waakulabula Kiggundu nammwe mulabule bawala bammwe ne bakyala bammwe Kiggundu kasita yafuuka ow'ettutumu ku kyalo kuno abakyala be bamunoonya Kiggundu bw'aba musambi wa mupiira teyeetaaga substitute n'olwekyo mulabule bawala bammwe beewale Kiggundu kakati bwe kakyanga Kiggundu abeera ku kyalo kuno wali owuliddeyo akuba enduulu omuwala oba omukyala nti Kiggundu wuno ankwata kakati nkitegedde ntegeredde ddala ti ebintu byonna mutabani wo bye yeekola ne bye yeeyisa ku kyalo kino kammese obiwagira era obyagala naye nkulabula nze ke ndi musanga ne muwala wange oba mukyala wange kye ndi mukola famire yonna erifeesa ebyo olabula mukyala wo nabawala bo
akasana kayako kumakya okaleese. Nkaleese oyote ofune vitamini D. Bannange ndabira wana abakyala atudde ku namulondo y'omutima gwange. Nze naawe sasi mu kyemba. Anti era yetimba masudde mundu esasi gwe likuba. Kakati ulira obulamu obwo. Naye obadde kye tebakulabye. Olaba badde n'ekidomola kati abandayo bonna bamanyi ngenze kulozi. Kati kola booti sookayo onterayo akasana anti gwe kennyini ogabe neetaga vitamini D. Bwekiri? Okay. Anti okusabako ewange libatteeka kankola ekyo neyanziza. Mbadde mukwano. Bigenze bitya Jehova? Mawulire malungi ago. Naye Dani oli musajja muzibu nnyo. Nomanya amawulire agali ku kyalo kino kammese n'otangamba. Mawulire ki? Mbu era namakulu yakutte bbaawe n'omukazi. Kiggulo alabika obwenzi wa muloga bulozi. Tewali yamuloga. Bantu butamatira. Era nze nenkulabira n'ekiggulo nenkugobera. Nga nkola ki naye? Gwogeza okulaba nga nze ndi standard ya Kiggundu. Kiggundu atalina choice. Abampi n'abawanvu. Abaddugavu n'abeeru. Abasiiwuufu n'abanyirira. Ab'embaliga. Ab'ebitege. Ab'endali. Abananaagira. Bakasiru bonna ayoola buyoozi. Kwegamba Kiggundu ali kuno alina kigaali agenda ayoola buli mukazi aliko. Naawe omwo abanjoolera. Nga lwaki ontyobola otuuka ku ekyo? Kase nsonyiwa badde njogerako bwoti. Saagala kunnyiiza mu kubanga njogerako bwogezi. Kiggundu! Agenze kwegama akuba. Kiggundu! Kiggundu! Kiggundu woowo! Agenze kwegama akuba. Kiggundu! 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 Rebecca nsanyisa okulaba. Nange okusanga. Eradde? Ndi ku bwangu. Tombuuza. Ebiri ku kyalo Kamesa wabitegedde. Biki ebiri ku kyalo? Ebya Kiggundu. Ogamba ebyokumukwatira mu kisibo ky'embuzi. Kyogamba gwe wabitegedde. Mbimanyi nabaddewo. Kiggundu afuuse ekizibu ku kyalo Kamesa. Tugenda kumukola tuti. Ekizibu? Atya. Kiggundu weyesimba mukazi oba muwala oba mukyala mukulu oba mufumbo teri amugaana. Kati abakyala bangi bafiiriddwa obufumbo lwabwe lwa Kiggundu. Abakyala b'oku kyalo Kamese be batalina buvunaanyizibwa. N'okimanya nti Kiggundu li bamukwata ne gundi. Jjo bamukutte ne gundi. Era nawe nakugamba ebigambo bye n'owuliriza. Shiya. Kyogamba gwe Kiggundu talina kyali tayogerangako naawe. Inze. Siri walayisa ate kutuuka ku eryo ssa. Ye bannange ng'atandika atya okunjasamiza akamambo ngenge. Kale bannange kamutandanga. Bwankwana nja mubavumulira eri eddalu erigenda limukwanya baka abasajja. Atandika atya. Nta. Muwala kyo yukobadde naye. Aliwa. Oyo agenze. Simumanyi. Mubadde mukola ki? Abadde ambuze kuba erigende wa chairman. Omuleta n'okutale gy'omulagirire kuba erigende wa chairman. Abadde aze kweyamba. Nansanga yuko kumbuze kuba erigende wa chairman. Abadde ani oyo? Kugambe simumanyi. Naye kisajja gwe. Mazima ddala wulira bw'onnimba. Namakula. Kati ddala nkulimbye eki. Ombuze omuwala nikugamba omuwala mbadde naye. Singa nkugambye sibadde na muwala wandigambye nkulimbe. Kati nkulimbye eki ddala. Kale kisajja gwe. Obwenzi bwo wagenda ozunza. Laba akasenda bakazi kukyalo Kamese. Akasenda bakazi nze sikutendera. Laba akasenda bakazi omuntu enyomebwanga. Akasenda bakazi Kiggundu yefudde ekirala. Laba akasenda bakazi kukyalo Kamese. Akasenda bakazi nze sikutendera. Laba akasenda bakazi.
yakuta Kigundu n'omukazi. Omukwatiddewa? Mukwatidde mu nnimiro omukazi nadduka simutegedde. Kati kiki ekikutabudde? Kwata Kigundu na mukazi oba omukazi okudduka nga tomutegedde? Kukwata Kigundu n'omukazi. Kati kakkana ompulirize. Nzikakkana kingamba kutte. Nzikakkana kingamba labidde ddala. Gambye kakkana. Oba olina ky'osobola okukola kati ewano obadde ono nawo ki? Gambye kakkana. Mama Nakasuja, ndowooza nkulabyeko kati kaŋŋende. Kale nange Nakasuja ovaawo. Mama abakuluzi. Amazzi ga. Nga toddayo eri mu kiyungu. Naye wakagendera ku luzzi kwe kudda. Layini ebadde mpanvu. Wamma kasita okomyewo kulikayo. Ddayo nnyabo. Sansa okulaba nnyabo. Kale nnyabo. Eradde nnyabo. Eradde nnyabo. Sibeta nno nnyabo. Sibeta nno nnyabo. Bulungi. Kyemuka ogenda eri otegekera kitaawo emmere. Yeefuka twala ebizina byo. Yeefukamiza yeegonzagonza. Yo babaana babaaki. Lwamugambye genda ku luzzi oyanguweyo abanga agwogambye nti genda n'ebikunta osulireyo ddala. Muwala wonna akuze. Waa. Oyo omuwala omulaba kati asobola okusomera ebbaluwa mu bbaasa. Bannange Rebecca obadde ki? Nno si kyakusomera bbaluwa mu bbaasa kyokka. N'olugero olugamba kulazikulabi kati lumukwatako bulungi nnyo. Naye ebigambo byofubutuka we biti omwana n'abiwulira. Ibuka tugende nze eri nkuwerekere. Katonda yakutonda atya mukazi gwe. Tuula wano muwala wange. Ebyo by'ogamba nti ogenda kunoba tebikuyamba. Mama kannobe ŋŋende mutabani waasusse obwenzi. Buli lunaku ne mukwata n'abakazi ab'enjawulo. Abakyala tugumira bingi. Bwe tolaba nti ow'omwezi osanga oli nga yafumbirwa omusajja nga mubbi, n'osanga oli nga yafumbirwa omusajja ng'afuluuta n'aleeta n'enjatika mu mayumba, n'osanga oli nga yafumbirwa omusajja ng'anywa omwenge n'agenda ne mu ngoye. Omusajja atalina muze ogenda mmuggyawa. Maama Kigundu asusse okunjooga. Angatika n'obwana obuto, n'abakadde, n'abalema, abasaana n'abatasaana, abafumbo ne bannamwandu, nga gw'ogamba mbuŋŋume kubanga buli musajja alina omuzeegu. Ky'oba okola guma, toddayo mulondoola. Kasita ekirungi abasinkana eyo ku luzzi n'abasinkana ku nsiisira z'okulumbe. Mwe mulina n'omukisa ku mulembe gwaffe. Omwami yaleetanga omukyala n'akugamba nnyabo genda kusula wansi n'ateekako omugole kubanga yennyinimu. Neeyanziza nnyo maama amagezi g'omukadde. Mama Nakasujja. Mama Nakasujja. Taata. Wekayo taata. Nvuddeyo mama wali. Mama werekedde mugenyi awo. Simumanyi. Laba ne mama wuuyazi. Tabiyiruka nga atudde kiki. Kulikayo mu katale. Nakasujja kitaawo tomutikkula. Mama abadde yakakomawo. Nga tweyanziza. Kale. Bannange neeyanziza engatto zange. Kale. Bannange ng'ongulidde obugatto obulungi. Olaye bwe nkupimye ekigere. Ebbanga lyomaze nange oyinza obutamanya kigere kyange. Aha. Ate guno Omugaati gwe mwantumye. Omugaati omwana gwe yakutumye oleseemu guno. Anze ogwo gwe ndabyeyo. Era ddala oli mwami Kasujja. Yenze.
ng'okomya omubwangu. Ate gano mapya gali gensoso kuwa gerabire. Kiggundu ate tebamukute n'omukazi omulala ku ttale. Wanje kati. naye Rebecca, tuve mu kunyumirwa obunyumirwa Kiggundu byakola. Tulina okusala amagezi tutuulenga abakazi tuyambe mukyala munnaffe. Tugenda muyamba tutya? Tulina okuyiiya. Yiiya mpulire. Yiiya. Naye omanyi kole bwe tuti. Mulamu ekikumpisizza n'amakulu ankubidde essimu nga ntegeeza mwami we yazzeemu emize egyo egiri emibi egy'obwenzi mbu yamukwata n'omukazi mu kisibo ky'embuzi ate era yamukutte n'omukazi mu nnimiro. Ate ebyo nga biswaza. Mulamu ekyo tekimala. Gwe nga ssenga w'omwana olina okukola kyonna ekisoboka n'otaasa omwana. Kale mulamu nja kulaba ekyokukola. Dani? Ovaawo. Ninajenga. Agali ku kyalo wagategedde. Ate gatya? Kiggundu bamukutte n'omukazi mu nnimiro. Ekiki? Bamukutte n'omukazi mu nnimiro. Naye Kiggundu kizibu kinene nnyo ku kyalo Kammese. Era nze planinga kugula kibanja walala. Twaleyo mukyala wange. Ogenda kusenguka olwa Kiggundu? Ate gwe nkola ki? Omusajja namala kunjagalira mukazi ndyoke mmanye. Ogenda kusenguka lwa Kiggundu. Opulaninga kusenguka. Ate nkola ki? Kale senguka nnyo. Munnange. Kansenguke gwe ate munnange. Omusajja namala kutwala mukyala wange. Akasenda bakazi kyalo Kammese akasenda bakazi sikutendera akasenda bakazi wotabadde mukama mwana wa abadde wano nga nsonga ki mbu akutte Kiggundu na mukazi ngeyo y'ensonga Kiggundu omukazi amuleese mu nnyumba mukama mwana wange waasula mbwe amukwatidde mu nnimiro nze ekyo kinsanyusa ebyannema okukola mu buvubuka mutabani wange abinkoledde mu kifo ky'okutawula mukama mwana ne Kiggundu ng'ate osembye musembe awo nze sirabawo mutawaana oli abeere n'essanyu lye kasita mu nju atusimu amutadde amuleseemu Mulamu kankukomya wano. Kale mulamu kangende nkola ekisoboka kyonna nja kuba nkuddiza amawulire mu bwangu. Bambi yamba omwana wange talina buyambi. Mulamu kakkana buli kimu kijja kuba bulungi. Kale mulamu. Owa wanje tali ebigendo bino bibadde bijjawo okirira wange mbadde nzikirirawo waliwo obuzibu waliwo akasongasonga naye era si kanene nnyo. buzibu ki? Owa ebikwogerwako ku kyalo kuno bituufu? Nze mbuki mbu oli mutabaazi taata ekyo kyo ky'obutabaazi bayinza okuba batuufu naye taata saagala onkwate bubi. Nze sirina musango. Nze abazaana bennyini be banoonya nga baagala okufuna ensanyu okuva gye ndi. Kakati nze nkole ntya taata? Ŋŋaane naye nga kyo kituufu. Kyo kituufu. Era nange mwana wange ozese kikusanyusiza? Sijja kwekwekerera. Nze ekyo kinsanyusizza kubanga ebyannema okukola eri mu buvubuka kati obinkoledde. Nekyo kusanyusa? Taata si gwe weka asanyuse. Nange kennyini ekikolwa kino eky'obutabaazi nange nkikola nnyumirwa.
nange binnyumira taata. Bikunyumira ennyo. Kaakati oba bikunyumira taata kati n'olwo nkubanja. Omanja? Olwo nkubanja. Omanja ti taata? Magoba. Magoba? So ate bw'oyogera bw'otyo taata oli mutuufu. Buli muntu yenna akola bizinesi aba asubira kuza magoba. Si bwe kiri? Magoba. Naye kakati taata, kakati kati gwe wano oba omanja magoba ki? Bazzukulu. Taata omanja bazzukulu. Njagala bazzukulu. Naye manyi taata kye tuba tukola? Siragira. Naye nkusaba mu buwombeefu okkirize tukole bwe tuti. Paamu obudde nsobole nkuŋŋaanye nsooke nkuŋŋaanye kapito ng'awera. Kapito ono bw'anaaba aweze nja kusobola okufuna amagoba nga mangi kusinziira ku kapito gwe nkuŋŋaanyiza. Kaakati bwe baba bazzukulu nja kubaleeta nga mbaleeta kumukumu nga bangi mu bungi ddala. Mwana wange tukikole. Kankusabire kola mulimu gwange kasitooleeta nga bangi nga bakola mulimu. Onzikiriza? Gwe kola mulimu. Webale kumpagira. Taata. Joga taata. Nawe tosaaga. Waaye. Akasenda bakazi Ushaloka mese Akasenda bakazi Zikutendera Ndi kubwangu nga bulijjo. Nkulaba. Ebyabaddeyo gula wabitegedde? Saabitegedde. Kiggundu bamukutte n'omukazi. Ekiki? Tekitegeeza amagezi ge tawanamakula tegaakola. Tegaakola. Singa gabadde gaakola Kiggundu bandizemu ne bamukwata n'omukazi omulala. Naye omanyi tulina okusala amagezi amalala. Magezi ki nga gali ge twasala luli gaagaanye okukola? Tulina okuyiiya. Jangu kunnyonnyole. Agajja kukola. Gajja kukola. Kale ndi kubwangu nzera nga bulijjo baayi. Kale. Ensonga endeese ya muwala wange ne mutabani wammwe. Ffe ng'abakulu tukoze tutya okuyamba abaana? Okoze bulungi okujja. Naye ensonga za Kiggundu tetuzisobola. Lwaki ogamba nti tetuzisobola? Kiggundu abakazi be bamunoonya. Ne bwe tunaamukwata ne tumutuuza wano ne tumubuulirira abakazi bajja kusigala bamunoonya. Sebo, nazze wano tulabe butya bwe tuyinza okukolamu ensonga z'abaana abo. Naye g'oli awo osirise biringa ng'ebitakukwatako. Ensonga za Kiggundu zibamenyera bwereere. Buli ekiba n'entandikwa kiba n'enkomerero. Kiggundu mumuleke ajja koowa awummule. Olaba Ssematalo yagwa. Yagwa bameka abafudde? Bangi. Kati ssebo tulinde mutabani wo olwalikoowa? Gwe tosobola kubalamu bantu bameka baali balekedde obuvune? Azaala ekibi akiwongerera. Ensonga za Kiggundu zinkwatako nga nze maama we. Nja kukola kampeyini mulemese emizeegi. Kampeyini ki?
Ekindeese ewuwo nsonga za Kiggundu. Afuuse ekizibu kinene nnyo mu kyalo ka Mmese. Tuteekwa okubaako ne kye tukola. Ekyo kizibu kubanga nze kennyini nayogeddeko ne kitaawe nga ngezaako okumulaga ebintu mutabani we bye yeekola naye ngolo zafaayo nga yandaga nti byonna omwana bye yeekola bimusanyusa. Kasujja, tuteekwa okubaako ne kye tukola okuyamba Kiggundu. Njagala ojjukire nga tukyali bato. Tewaali muwala yenna yali amwagala. Kijja kitya nti kati abakazi bamu Nzijukidde Kiggundu alimu embeera ezitali za bulijjo kati ne kakati tugenda mukola ki? Tugenda muyamba tutya? teesa ekyokukola. Nze sirina kyakuteesa. Kasujja, tokiina? Sikirina. Nze nkiina. Kyenninze owange mukyalawo ne muwalawo weebali. Weebali bali luddawo? Bali eri mufumbiro balina bye bakola. Amazima yasosolwa nnyo ne gwawadde akantu nga wakirya kasuula nabuuza ku maama we nti oba kisiraaniko ye ebintu ebyo bindekere nze nkutte mwana wange tofaayo ononjulira amagezi go yamuwa era nga gamukolera naye no yeefunda ekitalo sirimba yeefunda ekitalo labakasenda bakazi nina omuntu gwe ngenda olaba ekyamunuuna ndowooza mwe mugende. Kale tekirina buzibu. Ogenze kyamunuuna? Ngenda kyamunuuna ssebo. Naye bambi mwe bali kujja. Kale mukoze omulimu omulungi nnyo. Kale bambi teyanza. Kakasenda bakazi ogwako kagukola naye ate Kiggundu ogenda kugwa mu ntaka kugabaka abandi weefudde kirala totaliza omukazi kakugwa mu kifuba onyabaka abandi bozannya n'ojoga n'otabya n'okyusa ng'engoye oli bulwawodda buli mwamigonsto gyogoko nze nkugamba gabakukutte ng'ebintu byefudde. Nakasugi okola ki mu bitooke? Badde nzijeyo ewuwo naye embwa ne zingoba ne zinfubutula 10 kwe kujja ne kumaana. Badde nina ensonga endeeteeyo ewuwo. Ng'olabye n'ebibwa nsonga kigiŋŋambe. Tugende eka gye nandikugambira. Mama badde nzidde kale kamalote mu bulaga bange. Tugende.
Bakasenda bakazi Chaloka mese Bakasenda bakazi Sikutendera Bakasenda bakazi Omuntu enyome bwanga Bakasenda bakazi Chigundu yefude Bakasenda bakazi Chaloka mese Bakasenda bakazi Sikutendera Bakasenda bakazi Omuntu enyome bwanga Bakasenda bakazi Chigundu yefude silala Senda bakazo kwako kagukola naye ate Chigundu ogenda kugwa mu ntata kuba bakabandi wefude kirala totaliza omukazi kakugwa mu kifuba manya bakabandi bozanya nojoga nogabya nokyusa ng'engoye oli bulwawodya buli mamigonzo jogoko nze nkugamba Chigundu Bakasenda bakazi Chaloka mese Bakasenda bakazi Sikutendera Bakasenda bakazi Omuntu enyome bwanga Bakasenda bakazi Chigundu yefude Bakasenda bakazi Chaloka mese Bakasenda bakazi Sikutendera Bakasenda bakazi Omuntu enyome bwanga Bakasenda bakazi Chigundu yefude Bakasenda bakazi Chaloka mese Bakasenda bakazi Chichi simanyi kyembaddeko naye binnyumidde nange nkulabye nga bikunyumidde kati mpulira njagala kubeera naawe Eddi kati kale nzikiriza naye sooka ogende ewaka naawe Chigundu ate kati labayo weetaaga okuwummulamu okakanye ebirowoozo si mu bubi jasi njagala owummulemu okitegedde Nyabo Wagisiba webale kujja okujjako okutulaza obuvunaanyizibwa kale sewo nammwe mwebale kumpuliriza amiina nyabo teweerabira bye tuteesezzaako sisobola kwerabira kampeyini etandika kati tonnafa
nze ndaba okyassa Akasenda bakazi kukyalo kamese akasenda bakazi nze sikutendera akasenda bakazi omuntu eyanyomebwanga akasenda bakazi Kigundu yefudde kirala akasenda bakazi kukyalo kamese akasenda bakazi nze sikutendera akasenda bakazi omuntu eyanyomebwanga akasenda bakazi Kigundu yefudde kirala tunebizibu munange bimutega mzee Katumba ebigere nno bino tubadde bijjawubo bibatwale abantu gye bali ensonga ekwata ku ggwe anti mugyogere wano mu kkubo ejja kuwaawaala yakyama muzeeyi ensonga si yakyama naye eyagala kukwata nabwegendereza kale tugende ewaka anti Kigundu amagezi gensiga mama we naye nomunange akasenda bakazi kukyalo kamese akasenda bakazi nze sikutendera akasenda bakazi omuntu eyanyomebwanga akasenda bakazi Kigundu yefudde kirala akasenda bakazi kukyalo kamese akasenda bakazi nze sikutendera akasenda bakazi omuntu eyanyomebwanga akasenda bakazi Kigundu yefudde kirala yanyomebwa nnyo kuva mu buto amazima yasosolwa nnyo ne gwawantaka ntunga wakirya kasuula nabuuza ku maama we nti oba kisiraaniko y'ebintu ebyo bindekere nze nkutte bwana wange tofayo kunonjulira gwe noonya kale tugende eka ndi ku bwangu kambi kugambire wano nedda nnyabo si kya bugunjufu okubuuliza omugenyi mu kkubo tugende eka naye onsumbuyeemu kale bannaye mwebale kufaayo ne mujja era ensonga zonna nga bwe muzoogedde nzitegedde era ŋŋenda kubuuza maama Kigundu ndabe bw'aba alina kyazimanyiiko. Ekyo kituufu. Kigundu yeetaaga kuyambibwa. Naye era obadde okola nsobi okwewaanira mu bintu Kigundu byakola. Banna mbadde simanyi nti Kigundu byakola binyiiza abantu b'oku kyalo kammese. Kati okitegedde katusuubire nti ogenda mumukomako. Ye ngenda mumukomako ensonga esobola okugonjoolwa. Senga nkwebaza okujja n'otula mu nsonga zaffe era ensobi zonna nzitegedde era sinkusuubiza sigenda zidamu era nga wooli senga nsaba omukyala wange oyo ekisonyiwo ansonyiwe ebintu byonna byenzize nga amusobya abinsonyiwe. Kale wabale kuba musajja mulungi asobya ne yeetonda naye abalala tebibakwata ng'atabo babi basobya ne bateetonda kugamba ne basajjalaata okitegeera babinnyabo bo balowooza nti amaanyi ge galya. Senga nkooye okusonyiwa Kigundu nga bye musonyiwa byaddamu. Namakula mwana wange byonna byerabire kati tuli kusuula mpya era njagala osituke mwegwe muko mu kifuba kabeera akabonero akalaga nti kati mukoze eki buli omu asonyiye munne. Mama Senga nze musebe kisonyiwo kakati ng'olaga nti ate ki laba Senga bambi laba nange nsonyiwa awuno kakati Senga wanje nze nange kyensaba toyemerere wongweko mu kifuba kabeera akabonero kalaga nti omulimu amakula guno gwagukoze
Sikiina mu buzibu. Abaana bano. Nja kusiiga lugwamira. Kindi bubi okufa obufi. Era nange senyiga mulina. Senyiga nnuma. Owange wakikadde kuwa mmwe abavubuka. Ne kale nze mbadde nsazeewo senyiga mugumire kubanga nsaba kisonyo. Tewali buzibu. Tewali buzibu katukireke nja kusiiga senyiga. Kale kakati oli kusenga ku lwendo lw'amazzi. Bannange ebintu by'amaka bizibu. Era byetaaga kuteesaako kuwangana magezi kukola ki? Naye oyo omutima gwe. Bano nno babadde bazze kwogera ku nsonga za Kiggundu nga baga nti oba oyina ky'ozimanyiiko. Kiki kyemmanyi? Omanyi Kiggundu twakula ffenna naye Kiggundu okusinziira bwe mulaba si bwe yali. Bw'aba bw'atyo si bwe yali ekitegeeza nina kyemmanyi. Gwe nga maama olina bingi nnyo by'omanyi ku Kiggundu okusinga Muzeeyi Katumba. Temusiriwala. Bwe muba munoonya mirimu wano tetulina mirimu. Kaakati twogera ku nsobi z'omwana wo zaakola ku kyalo afuuse ekizibu otuvuma busiru gwe atalina magezi. Ebyokukola naffe tulina ebyokukola okujja wano tuba tetuzze kumala biseera. Kakkana mugende. Tukimanyi nti si waffe era tugenda naye ekibi kyogerwako. Togamba bwoti. Ntumiddwa okuva ku kyalo Kammese otubuulire muwala wo Namakula yakukola ki? Lwaki oyogedde bw'oti? Ffenna ku kyalo Kammese twakwewuunya okwata muwala wo omulungi n'omufumbiza Kiggundu nga Kiggundu mwezi ayenda ku buli kitonde ekikazi. Byonna mbimanyi sikyalina kyakukola nagwadde mu katego. Nga lwaki tolina kyakukola? Mugamba anobeyo afumbirwe omusajja omulala. Ekyo tekikyasoboka. Mukama Katonda nga lwaki tekisoboka? Obulamu bw'ensi eno oluusi buba buzibu nnyo tutambuliza kwakwakulizo. Kiwedde Namakula ali kwakwakulizo ka kubonaabona naye nga lwaki okwata omwana gwe wakeera ku makya n'ozaala okumubonereza? Si bwe njogedde. Tokyalina kyotaasa kikusimatuse. Nkiwulidde kiwedde. Tosobola kwanguwa. Nakasujja ovaawo. Mbeeri mikwano gyange. Mikwano gyo? Ewa. Muba Stella. Naye Nakasujja wakyuse. Tokyasiibira ddala waka obeera mu kwenjera bwenjezo ozunga buzunzi buli ssaawa oboneka bubonesi kati. Bwe nkutuma ku luzzi osulayo busuzi. Naye Nakasujja kyonna kyeki. Ngenda kuteekako eriisa eryenkaliriza. Nina okuzuula Nakasujja gy'ozungira. Nina okukuzuula. Kyogamba nvudde eri yonna
nkuyise nga nina kyenkugamba mwana wange. Ng'oŋŋamba ki? Togwanga Kiggundu mu kifuba. Buzibu ki obuli mu kugwa Kiggundu mu kifuba? Obuzibu weebuli ate bw'amaanyi. Bw'amaanyi butya nga tosobola bwogera? Kiggundu nze muzaala. Bwe nkugamba ebimukwatako bambitegeeza. Sikkiririza mu bigambo, nzikiririza mu kukwatako. Olunsi n'okulaba. Kasita nze nkugambye ekikutuukangako tonnenyanga, weenenyanga wekka. Kati awo olinga tiisatiisa. Weerabidde nti tuli mulembe gwa digiti. Oseesa buseesa we bati. Erugalo oseesa buseesa. Data yina n'omufuna. Kati ngenda kizuula. Looza Rebeka omwerabidde. Nino kizuula. Mola, munnange nno omulimu gwe wantuma. Nagumaliriza bulungi. Ne lwakuba eggulo saasobodde kudda kugamba. Wakoze otya? Nasookedde mu bakadde. Ne bambuulira buli kimu. Awo. Ne nnumba omuku. Nga data yenna muyina wano. Omuko wamusanzeemu? Iye. Omuko namusanzeeyo. Ne twogera. Yawunzise yeetonze. Naye omanyi ki ekyatuuseewo? Twagenze okumaliriza nga bali omuntu omu. Senga w'omwana wange, weebale nnyo. Olimbula bazinga. Kale mulamu, weebale kusiima munnange. Nawe weebale kunnyamba. Hello? Kale ssebo, yeebaleko ssebo. Kase aliko ewuwo. Kale taliiyo. Madde manya ali eyo. Taliiyo ssebo. Kakati? Ssebo. Madde nsaba ojjeko ewaka wano. Waliyo ensonga? Waliwo ensonga njagala. Tesobola kuggwera ku ssimu. Kale ssebo, kanzije. Kikyati. Kati atulagawa. Kati no tolwayo. Lwaki tokwata budde? Naze dda nkulinze sikulaba. Nze mbadde mbivuddeko nga mbikyusiza nga nkyusiza ekirowoozo. Gwe walemera mu butugavu tuweyisa nga bazungu. Nze ebintu byange mbikolera ku budde. Bw'olwawo nze nga nkola ekirala. Nze olulala tokikola nze. Oli mutugavu. Ffe tuli bazungu gundi ensonga ekuyisizza ya Kase. Abadde ki? Kase yakyuka. Kase ebintu ennaku zino byakola sikyabitegeera. Nakedde ku makya ne ŋŋenda okukola. Nkomyewo nsanze mu ggalo. Kwegamba Kase afuuse ekizibu. Kwe kuyita nkubuuze bw'oli mukwano gwe. Kase ebintu byakola gwe bimugamba oba? Kubuulira eddaani, nze Kathy maze ennaku eziwerako ddala kasimulaba. Ate naye kuba kumuwa amagezi. Nze Kathy sina magezi ge muwa.
naye nze kyemmanyi fe abakyala enneeyisa gye tweyisaamu kisinzira ku mwami yeeyisa atya naye dda nalabika olina ebintu bye wakola ebyanyiiza Kathy ensonga lwaki atambula akwesasuze oba si kyo ng'olina obuvunaanyizibwa bw'otatuukiriza mu nju omwo ensonga lwaki atambula muvunaanyizibwa ki bwe situukiriza ate nze ne mmanya gwe weekube mu ttooki olabe ng'omusajja buvunaanyizibwa ki bw'ota kale akuume Akasenda bakazi akasenda bakazi zikutendera akasenda bakazi akasenda bakazi chigundu yefude akasenda bakazi chaloka mese akasenda bakazi zikutendera akasenda bakazi omuntu yanyome wanga akasenda bakazi chigundu yefude buli muntu nebizibu munange bimuteganya mu bulamu batandika bato batabanjeno mu bukulu naye wekendereza muwali onoonyaki kiki tewali ondabidde ku mwami Kigundu nange gwe mbadde nnoonya omulugo onoonya omunoonyezaki oŋambye onoonya Kigundu nze kyogamba nze kugambye nnoonya mukyala we kyogamba sikyawulira bulungi wandiba Kigundu mwami Kigundu awo mukulu ddala oddawa nina gwe nnoonya onoonya noonya Kase sinamulabako taliyo eyo ewange ewange taliyo badde manya ali eyo taliyo kaakati mwami Kigundu ye gyali eyo naye taliyo essebo kale ssebo nakino va waneno gende ewammwe gwe wano wo waawa jjajjaawo kinkanze n'okunkanga kinkutulidde n'akagato kange katimbo kiŋŋamba gende ewammwe ate mwabayombera ewange kiki bwatukyankalanya ate kiki twaze dda tukonkona tukunoonya tewali aggulawo bambi mbadde muze kundabako nga nsanyisa obbalaba tuyingire mukyala Kasujja togwanga mutabani wange mu kifuba ani ngamba ggwe nze ngwa Kigundu mu kifuba olwonga nnoonyaki nze siri walayisi kutuuka ku eryo ssa ate munnaye maama Kigundu n'onsonyiwa nze mutabani w'omwenyinyala singa abakyala ku kyalo Kamese
bonna baalinga ggwe nandibadde sirina buzibu. Kigundu oli alinga basi atikka buli kiramu nga nange antikkiramu. Nze sirengo wanga myera ate munnange nze ndi mukazi wa bbeeyi ate ononsonyiwa munnange. Oyagadde kwetawaanya mukwano kuba zo sente sirina. Kakati nno newolera ku bbaawo. Mugambe nti ngenda zikoza ki? Ye ate nno kakati nze mbadde nteesa. Ondagirire wa gy'ali nze ngende mwesabire. Manyi kimu yakedde n'ava wano n'agenda naye simanyi wa gye yalaze. Annaye kale olabye mukwano naye sirina. Mama Kyamutu abeere mu kibira gy'ova. Nabadde seewulira bulungi ne ŋŋendayo nandagirira ku ddagala era lye mbadde nnonya eno mu kibira. Kati eddagala liriwa? Libuze naye kirungi mpulira nzitowolokoseemu. Watowolokose kutya? Bwe ntambuddemu nefuna olubugumu nenziramu amanya kati mpulira ndi bulungi siri bubi. Kati olwo ŋŋendako. Agendaka kale tugende. Nabakasenda bakazi Chaloka mese Akasenda bakazi Zikutendera Nabakasenda bakazi Omuntu yanyomebwanga Akasenda bakazi Chigundu yefude chira Nabakasenda bakazi Chaloka mese Akasenda bakazi Zikutendera Nabakasenda bakazi Omuntu yanyomebwanga Akasenda bakazi Chigundu yefude Buli muntu nebizibu munange bimuteganya mu bulamu. Batandika bato batabanje no mu bukulu naye wegenderezanga nnyo amagezi gosala okubiwona. Okugenda naye tombulidde kibadde kikuleese. Badde nze kumanya okuva we twava wano Kigundu akuyisa atya. Ebintu bya Kigundu bizibu. Mukama yamuwa ekitone kyakwetonda. Kyogamba tewali njawulo yonna kuva we twava wano. Yakamala okuneetondera nze ninzeeko ndabe oba okwetonda kwe kunaakola. Ye Kigundu aliwo naakulimba ki? Yakedde kumakya kuva wano simanyi na gye yagenze. Tomanyi gye yagenze? Kale katusabe Katonda ajja kutereera. Era katusabe munaye Katonda nga bwali omulamu osanga ajja kukyuka. Asita kyo nkitegedde kangende ewaka. Kale mukwano. Kankuwerekereko wali. Tata, ulikayo? Buddeyo. Ti mama waliwa? Mama taliiwo. Atalazeewa. Alina walazeeko awo. Nye tata. Kakati? Nye tata. Ebintu bino bintwalire wa mukyala Kigundu. Wabula ensawo eyo yogikomyawo. Kale tata. Naye tolwayo. Ye tata. Chaloka mese Akasenda bakazi Zikutendera Nabakasenda bakazi Omuntu yanyomebwanga Akasenda bakazi Kigundu yefule sirala. Akasenda bakazi okwako kagukola naye ate Kigundu ogenda kugwa mu ntaka kuba batabandi wefude kirala totaliza omukazi kakugwa mu kifuba manya bakabandi bozanya nojogaloga byanokyusa ng'engoye oli bulwawonja buli mwami gonsto jogopo nze nkugamba
Abaagala n'ababiri. Omukwano nga gubali bulala. Ono omwana nange buli omu ategeera munne. Ngani akutegeera? Ewe. Nze? Temunesonyiwe. Byentegeera birala nnyo. Naye biki ebyo by'otegeera by'otayogera? Wali bwe nkugambye nti seewulira bulungi okozeewo ki? Nnyabo, obadde ayagala nkole ki ng'oŋŋambye nti otowolokose? Wabula abaagala nakambe esonyiwe kubanga omukwano gwammwe ndaba gulimu ebisoko bulala. Mwera. Sibyetansibu. Bulungi. Ani akugulidde gate? Simanyi. Naye mukyala wo waali? Taliyo. Kakati ojja mumpeera ebintu bino badde baŋŋambye ndiwo naye Biva. taata yabimugulidde. Kitaawo? Bintu ki? Simanyi. Kitaawo agulira atya mukyala wange engato ne wiiki? Oli bbaawo. Kyogamba kitaawo baagalana ne mukyala wange? Kati mbuwe buzaabuza tobimanyi. Kati kulowooza lwaki yandibimugulidde? Kitaawo mukolere ki? Kyokka nze mbeera wano tompa budde ng'ate b'obuwa balina nabo abalala be babuwa. Naye ekyokukola kyangu nnyo. Manyi kyogenda kukola? Ddira mukyala wo mujje kuno omutwale wala ddala nnyo eyo gy'aba abeera nga ye ne taata wange tebasobola labagana. Naye nga lwaki kitaawo anjawukanye ne mukyala wange? Nga lwaki twawukana? Okwawukana si nsonga kasita nze wembi. Bw'obeerawo n'ofuuka mukyala wange? Kati ate kyetaagisa ki okubeera mukyala? Fuluma. Fuluma geti yange. Genda. Fuluma mviira genda. Simanyi n'ensawo yiye. Bampadde leeta ebyo. Oba bino tugenda bikola bitutya? Mutabani walabika ng'anyigiriza nnyo muwala wange. Tetulina kyakubikola. Kuba Kigundu ebintu byakola byonna abasajja bonna babikola. Lwakuba ye abikola mu lwatu. Anti binyigiriza muwala wange. Oba bimunyiiza oba tebimunyiiza kyayina okumanya ye endagaano gye tulina wakati wo nange. Endagaano twagikola omwana oyo ng'akyali muto era nga tabimanyi. Kikisiira omugambe abimanyi. Sirina bwe ntandika bigamba muwala wange. Ye nyimirira ntya mu maaso ge netandika bimugamba. Nga bwe wayimirira n'oŋŋamba nti oyagalawo okubeera era bw'oba oyimirira omugambe ategeere. Kati n'owulira omusajja ono omukulu by'ayogera n'omutunulira alina ng'alina n'envi mu mutwe. Kati gw'oyinza okuyimirira mu maaso g'omwana we n'omugamba ebigambo ebifaanana bwe bityo. Oba otya oyina kumugamba ategeere. Nabakasenda bakazi Chalo kamese Akasenda bakazi Nzazikutendera Nabakasenda bakazi Omuntu enyome bwanga Akasenda bakazi Kigundu yefude zira Nabakasenda bakazi Chalo kamese Akasenda bakazi Nzazikutendera Nabakasenda bakazi Omuntu enyome bwanga Akasenda bakazi Kigundu yefude zira Buli muntu n'ebizibu munange bimuteganya mu bulamu. Batandika bato batabanje no mu bukulu naye wegenderezanga nnyo amagezi g'osala okubiwona agamu gabyongera maanyi n'obonabona n'otuuka n'okwejja
akasenda bakazi kukyalo kamese akasenda bakazi nze sikutendera akasenda bakazi omuntu enyomebwanga akasenda bakazi kigundu yefudde kirala akasenda bakazi kukyalo kamese akasenda bakazi nze sikutendera akasenda bakazi omuntu enyomebwanga akasenda bakazi kigundu yefudde kigundu yanyomebwa nnyo kuva mu buto amazima yasosolwa nnyo ne gwawaddaka ntunga wakirya kasuula nabuuza ku maama we nti oba kisiraaniko ebintu ebyo bindekere nze nkutte bwana wange tofaayo ononjulira amagezi go yamuwa era nga gamukolera naye no yefunda ekitalo sirimba yefunda ekitalo laba akasenda bakazi kukyalo kamese akasenda bakazi nze sikutendera laba akasenda bakazi omuntu